alaze nti ayagala nnyo sekta ya art, ayagala nnyo bannabitone mucho bannabitone bangi abafunye omukisa omulundi ogusooka okukyala embuga okumusisinkana ekitabangawo nti esaawa eno tokyasobola nakubala nti gundi kamiliyoni wizo kalaso Spice Diana David Lutaro ne Badi Braka Badi Braka you lose count, you know, you lose count. Two naagattako okubeera ndi Katikkiro abeera muntu munene nnyo era schedule ye ebeera tight okiraba naye mu schedule eyo naagattako okubeera ndi afisa yakadde naagenda neyendosinga ebivulu by'abayimbi kikyentegeza okubyendosinga omuyimbi okubeera ku stage nga Katikkiro atuddawo amulabe naberawo for 2, 3, 4, 5 hours oyinza okwesanga ngeyo ye highlight y'omuntu mu kariya ye yonna Kabaka owebweru aba atudde oli ayinza okuba ngeyo ye highlight ye mu kariya ye nti nze nalinako ku kivulu Katikkiro wa Buganda nga kwali otegera kye ngamba so I think with nga mpekitiibwa bakatikkira abaawummula owekitiibwa Charles Peter Mayiga yakyasinze okujumbira ebyokusanyusa ate n'okusembeza bannabitone n'abasanyusa ate era nkakasa nti alina omukono awo yalina enwaji naye nga alina omukono mu bantu saabasajja basiima okitegeera mu mulembe gwe tulabye bannabitone bangi nga basiimiddwa okusinga mu mirembe emirala gyonna egy'abakatikkiro abaawummula ndi sure Katikkiro abeera n'omukono mu lisiti eyo okifuna nti ojja kubala misa akisemakula Moses Matovu Aneti Nandujja Walukaga awo yali ku Papa's Sport ndi omulaba atuuka n'okugenda mu kifo nga Papa's Sport tagenze eyo nti lwakuba kirabo kya mmere okitegeera nti akoze kinene nnyo okusika bannabitone n'okukitegeeza his presence in our lives ewadde endongo ekitiibwa edda bangamba badongo baabayitanga badongo temuyina mulamwa naye okubeera nti Joseph Mayanja ali mbuga okitegeera ani amusembeza Katikkiro wa Buganda tulino kyenyumirizaamu era mukama wange sebo Katikkiro oyinza okubanga essaawa eno emirimu gikuba nga tosobodde kuwulira ddoboozi lyange bakundaba naye nkiwa abahandolers bo mu ofiisi bateekwa okubanga bo batulaba nkuyozaayoza mu ngeri yonna ey'ekitiibwa oyo w'ekitiibwa Noah Nyanzi musizi wa bifaananyi alina studio ye wali ku National Theatre okiraba sebo nkuyozaayoza w'ekitiibwa Charles Peter Mayiga okubeera nti owezezza emyaka 10 ng'agwe Katikkiro wa Buganda era sijja kunyiiga mukama wange kaadi bw'enajja ng'empita ku kijjulo eky'okujaguza era ajja kubaawo ow'ekitiibwa amina what is your highlight mu myaka 10 of course ako Eddy byonna abyogedde naye ekikulu mu byonna okusamminga up nti aweesezza alaze nti omulimu